Francis Sembatya nga makanika tumusanza akakabya mirimu mu kasana kano pereketya. Ono wandisubidde nti yandye kokoddo musana kyokka atagamba wasinga okukolera. Oba tolina tosobola kola nga enkuba etonya. Naye obudde bw'omusana muneeno. Okola n'osobola okubeerawo kuba omusana nze tegumpisa bubinze nganze kuba nti gukuba mu nsawo oba olina okufuna amazzi buli dakiika oba olina okunywa. Atubulidde n'eccupa z'amazzi zanywa ensangi zino. Eccupa bakitunda wakati w'esingi 2,000 ne 2,500. Kati olunaku osobola okunywa eccupa by'amazzi ng'ebyo. N'okikavalingira olw'ensonga n'essente teziberawo bulu. Sembatya tali yekka, waliwo abalala betwogeddeko nabo ng'omusana guno bagwekokkola. Guno gwo gulinga ng'omuwendule. Gukukwokya gukulekera ddala mu miro nga obusere bwonna bw'okoze obunywedde munywa mazzi. Musana gunkuba nnyo ne gundeetera n'ebugumu. Naye okunoonya ssente bibaawo. Abubeka Kalema nga mukugu mu kuteebereza embeera y'obudde agamba ensonga ezimu ku ezo ezividdeko omusana guno okwemumula lwakuba enkuba enaatera okutandika okutonnya. Tuli omusana ne guba nti gwambuka guva eri gudda waggulu tuwana Uganda tugufunira ddala mu bungi era kati mukino ekiseera nti gunaatera okutuuka ku equator oba ku bagita ekkubo lyaki ekkubo ly'omusana oba enenge gye bakiyitamu naye nga wekuba gunaatera okutuuka tutera okuba n'ebbugumu okubeera waggulu. Kalema era waliwo n'ebitundu byamenye ebirimu ebbugumu eringi. Ng'ekasese nti temperature zirinnye mpaka okutuuka mu degrees 3.5 n'obutundutundu 5. Kino kizimu temperatures ezimu eziri waggulu zetera recordinga. Temperature ziba tezitera kutuukayo. Waliwo ne soroti naye yennyini yarecordinga ku degrees nga 3.5 n'akatundutundu 5. Kitegerekese nti okwonoona obutonde bw'ensi ng'okutema emiti ssaako okusaanyaawo entobazi nayo bikoze kinene okuleetawo embeera eno. Ebibira bino byali bituyamba. Bivaamu ebiyaga, bivaamu obunyogovu, obuyamba okulaba nti temperature zino tezigenda nnyo waggulu. Naye bwe tubyonoona, tugenda okulaba nga y'embeera kituleetera kino kiba kye tuyita global warming, embeera y'okuba nti embeera y'obudde ekyukakyuka nnyo. Ekitongole ky'entebeza y'obudde kiriko amagezi ge kiwadde bannayuganda naddala abalimi. Laba nti okabala ennimiro yo weetegekere, enkuba sizoni yennyini weetandikira, obeere ng'ennimiro eribedde osige busize. Wabula ono aliko amagezi gawadde abantu ba bulijjo mu kaseera kano. Tutatambula mu biseera bya kasana wabweru omusana gukwakiko kuba endwadde z'osobola okufuna singa omusana ogukwokya. So n'olwekyo tulabe nti at least bw'oba nga tosobola kukyewala tambula ne kambrela oba si ekyo tambula mangu odde oyise mu kitundu ekirimu ekisiikiriza. N'ekirala okunywa ennyo amazzi kubanga buli lw'otanywa amazzi omubiri gugwamu gukendeera ddala amazzi olizo tujja kwesanga tufunye endwadde ezitali zimu. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.